Bwoba olina ekipapula kyonna nga kiriko nti oli Munnayuganda, yo a Ugandan, naye ng'otera okukozesa ebigambo bino naddala ku nsonga ezikwata ku bannayuganda abalala. Ebigambo nga ebyobufuzi tebinkwatako, nava ku bannabyabufuzi, nze ebyo tebimmalira budde, nze n'ekirala abaana bange nkolerera famire yange. Nkugamba nti weeri azaamaanya, si kyokka oli azaamaanya abaana bo, oli azaamaanya abazzukulu bo, ab'emikwano, abalala bonna b'olinako akakwate, oli mu kuba lyazaamaanya. Lwaki? Owuza okulerera baana bo babeere bulungi era wava ku byobufuzi, naye jjukira nti gwakolerera bannabyabufuzi. Actually ng'abaana bo tebannaba kufuna ku ebyo byogenda maaso nakubeera ng'obakolerera, osooka kubeera nga oba bannabyabufuzi be basooka okubeera nga bajjako akantu kaabwe oba ekintu kyabwe. Si kuba nti beeyagaliza oba babbi, wabula lwa nsonga nti eri gye twayogeddeko mu kusooka temulina ekibagatta ekyokuba nti oli Munnayuganda nabo bannayuganda, kati ekyokubeera nti mwenna muli bannayuganda mukolerera Uganda, y'ensonga lwaki be basooka okuggyako ku mutemwa ogwa ssente z'okolerera abaana bo. Ne bw'okola otya n'ofuna ssente nga teweetabye mu ngeri Uganda n'abaana bo gye bagenda kubeera nga bakozesaamu ssente ezo, oba omenyekera bwereere. Obeera omenyekera bwereere kuba akadde konna zigenda kuggwaawo nga bannabyabufuzi be weesonyiwa be bazikozesa, oba zibbibwe oba zikozesebwe bubi. Ekyo kikulaga nti olina okwenyigira mu kumanya ssente z'eggwanga zikozesebwa zitya, kuba zizo zigenda kuyamba baana bo, zigenda kuyamba bazzukulu bo, zigenda kuyamba mikwano gyo abagenda n'abo abalala bonna abagenda okubeera nga bakulinako akakwate. Zigenda kuyamba bazzukulu bo, zigenda kuyamba mikwano gyo n'abalala bonna b'oyagala ne b'otayagala. Ze zigenda okukola ekkubo ly'onooyitamu ng'otambuza amajigo galeke kwatika, ze zigenda okubeera nga zitambuza mukyala w'omulwadde agenda okuzaala gw'otayagala agweyadde mu kannya, ze zigenda okukola eddwaliro omwana we asobole okubeera ng'azaalibwa bulungi. Kati kiba kitegeeza ebintu ebyo byonna nga biteekebwateekebwa oba nga biri mu kukolebwa, olina okumanya ssente zibiteekebwamu zikola ekintu ekituufu. Olina okuteeka abakulembeze ku nninga for accountability. Ssente zo tezigasa gwe wekka, omwana wo okusingira ddala mukyala wo, abazzukulu bo bezigenda maaso n'okubeera nga bagasa. Buli lw'ogamba mbu obyesonyiye obeera oliddemu olukwe abaana bo, bazzukulu bo, naawe kennyini nga weeriddemu olukwe. Kati gwe budde eyo n'owooza abo ssente balyandye, tebalina kye batukolera, kyenva nze nabavaako, olimba. Oba ng'omuntu eyaggwamu essuubi ery'okukolera abantu be n'abaleka, oba ng'omuntu ali awo atakyalina kyayagala ng'awulira embeera emutuuse, yasigalira kubeera awo alize bulize lunaku lw'anaafa. Kankubuuze, bw'oba otambula ng'oli mu mmotoka oba mu kidduka kyonna n'owulira obugombe bw'emmotoka eya minisita, pulezidenti oba omuntu yenna, ovaayo oba nedda? Amazima gali nti ovaayo, naye lwaki ovaayo? Kitegeeza nti ovaayo osobole okubeera nga omukulembeze oba minisita oba pulezidenti omuwa akadde atuuke mangu gy'alaga, ateese ebigenda okukugasa ggwe, ebigenda okugasa omwana wo, muzzukulu wo n'abalala. Kitegeeza nti omuviira kuba yagenda okusalawo ssente mmeka ezigenda okusalibwa ku musaala gwo, oba ku ssente mmeka ezigenda okusalibwa ku ezo ssente z'oli mu kubeera ng'okola. Naye bw'owuza nti gwe wabivaako,
obanga agamba nti gwe oli muddu naye ate omuddu nga gwe weefudde omuddu. Toyinza kubanga gwe tolonda nga gwe teweetaba mu nkuŋŋaana za byabufuzi, nga tofaayo kumanya obanga ssente eziyisibwa mu mbalirira zikola ekyo ekyetaagisa okubeera nga zikolebwa, kyokka nga gwe ewaka ofaayo okumanya ssente ze waleseewo zaakoze eki, ssente ze wawadde omwana yazikozesezza atya, naye nga toyala kumanya ssente z'owa bali abalala bazikozesezza batya, kyokka nga teze ez'omugaso n'okusinga ze walese ewaka z'oli mu kusabirako accountability ze wawadde omwana. Kubanga zigenda kuyamba abaana bo, ziyambe abazzukulu, abazzukulu b'abazzukulu, naawe mwennyini zikuyambe. Ne zino za lunaku lumu ziyamba gwe na mukyala, oluusi gwe n'okuba nga tezigenda kukuyamba, oluusi n'omukyala tezimuyambe, just za abaana mu mbeera efaanana eyo lunaku lumu. Naye ziri za myaka na bisiibo z'otaagala kubeera ng'ofaayo, obeera weeryamu lukwe. Tulina kugula ndowooza zaffe bwe tuba nga twagala okukyusa sosaate yaffe, ebeere nga buli muntu wa buvunaanyizibwa. Gwe kennyini olina kusooka kubeera ng'oli wa buvunaanyizibwa. Bw'oba tuli wa buvunaanyizibwa, kitegeeza abakulembeze b'ogenda okulonda tebagenda kubeera ba buvunaanyizibwa. Bw'oba tofuddeyo kubalondola tebajja kufaayo kubeera nga bakola ekintu ekituufu. Just olina kugula ndowooza yo omanye nti bw'oba oli munnayuganda kiki ky'olina okubeera ng'okola. Omanye nti buli ekikolebwa nga kya munnayuganda kikukwatako, kuba gw'osasula abagenda okubeera nga bakola kyekigasa munnayuganda oba ekigasa Uganda. Olina okubeera nga omanya nti gwe agenda okubeera ng'oteekamu ssente zigenda okubeera nga zibbibwa bw'oba tofuddeyo kuzirondoola. Kwegamba olina okubeera nga obeera part of it. Just kugula ndowooza omanye nti gwe agenda okusasula, oba ojja kusasula, oba ogenda kuganyulwa, oba mutabani wo, oba muwala wo, oba muzzukulu wo, oba omuntu yenna gw'omanya akukwatako, oba gw'olumirirwa. Va mu ndowooza eyo. Nze ebyobufuzi nabivaamu, nava ku bannabyabufuzi. Tekirina kikigenda kukwongerako okuggyako okukumenya obumenya ng'okola naye nga by'okola tebivaamu, nga bibbibwa. Eyo endowooza by the way ya Nakyemalira. Buli wowooza nze ebyobufuzi nabivaako, bannabyabufuzi nabavaako, be bamanyi nze neefaako nzekka. Eyo ndowooza ya Nakyemalira. Buli wowooza nze sikyabafaako, nasigalira kufa ku famire yange. Ne munnabyabufuzi kyagamba nti abo twabavaako, naye abeera ku lulwe na famire ye. Buli wofaayo kiba kitegeeza nti oli mu kufaayo okulaba nga abaana bo babeera mu mbeera ennungi, abazzukulu bo bajja kubeera mu mbeera ennungi, abazzukulu b'abazzukulu babeera mu mbeera ennungi. Kitegeeza nti gwe abaana bo oli mu kubateekerateekera baleke kubonaabona nga ggwe, bazzukulu bo baleke kubonaabona nga ggwe. Akajja obunaku keemanya. Buli wootaggule ndowooza yo n'ofumiitiriza, ojja kuba omala bya mu bulago. Ojja kukola otuuyane, abaana bo bajje bakole batuuyane, abazzukulu bajje bakole batuuyane, mubeere awo. Tubeere awo mwaka ku mwaka, buli omu ali mu kufaayo okwekolerera, tafuddeeyo ku Uganda etugatta awamu. Buli woonoofaayo okubeera nga ekintu ekitugatta ffenna kitambulira wamu, nga kitambula bulungi, abakulembeze ne babeera nga bateekebwa ku nninga, ebintu ne babikola bulungi, lw'osinga okuganyulwamu, abaana bo lwe bajja okuganyulwamu, abazzukulu lwe bajja okuganyulwamu. Akajja obunaku keemanya nze ngenze.